Atenderezwa gulumiswe oita fetonda ne mama namugereka abawango bwangwa mu bwangire bwabo ndi kitangala sinike kitangala ndi kwagala sinikira okwagala ndi muwanguzi nkusindikira obuwanguzi mbogomba gocha wagula erizaala enkambwe gwaka sugwa kuzikira mbala msaza ko bachika na mwina abampuliza mbiti bya mwe byenjawulo twebaza kitaffe tonda ne mama namugereka wepo ne bajjajja ffe mbiti bya mwe byenjawulo nate kulakadde kano ke tulimu akokukyusibwa kw'ensi yaffe eyomunda wepo ne yawabweru katonda atudde munda munze alamusa katonda atudde munda mugwe nga katonda yetengeredde oli wa ddembe okubuuza omutima gwo ebitakkaanya na bigambo byogenda okubeera ng'owuliriza kusaba obisuule muguluka weeyongereyo n'obulamu bwo oba obikozese okubeera nga ozuukusa amazima agakutuddemu. Ebbaluwa eyakadde kano eva wa Ssalongo Mukasa amanyikiddwa nga Saint Germain mu lunyanyembe weewaawo. Mpozi nga tunaakubeera nga tutandika njagala kubeera nga njogerako kw'okuba embogo ababadde batamanyi musambwa nnyanzi bakama baffe eyakkira ku lusozi nnyanzi gwe musambwa gwokka ogwasobola okubeera nga gusibwa mu bika byonna so y'ensonga lwaki embogo ewanga obusirikale bwonna mu bika ebya Buganda so nakyo mbadde nsaba mukitegeere era omusambo gwo oba kitaffe oyo ne maama batambulira mu langi eya bbulu weewaawo. Twalamusizaako mwena abasoma era abawuliza ebbaluwa yaffe abagalwa ndi Ssalongo Mukasa abagalwa nzijja eri mmwe mu kadde kano mu biro bino ebitukuvu era eby'omuwendo eby'enkyukakyuka zammwe ezigenda mu maaso ez'omuggundu mu kadde ke tuyogereramu abagalwa enkyukakyuka ezo ze muzze mugambibwa okumala ebyasa n'ebyasa eby'emabega mu budde bwammwe ezo ze muzze mukola mu nda yammwe mu mirimu emingi mu bitabo byammwe ebyawandiikibwa ebya Bible tola n'ebyo byonna ebikolwa eby'enjawulo n'emirimu egy'enjawulo gibadde giraga zino enkyukakyuka ezigenda mu maaso era nga muzze mwetegekera enkyukakyuka zino nga naffe ffe ababaluŋŋamya nga naffe we tuzze tuteekateeka enkyukakyuka zino ez'omuggundu abagalwa muli ku bbendo endeli ekyukakyuka ezo mu kadde kano era nga mu nnaku ezijja maaso entonotono mugenda kubeera nga mulaba okwasibwa kw'ebyama nga kweyongera okubeera nga kuggibwayo abagalwa mulabe nga mutandika okubeera nga muyita mu kuzuukira kwammwe okuzuukira kwe kubeera nga musenvula okuva mu nkola eya demokulaasi gye mulimu kati musobole okubeera nga mweddiza obufuzi bwammwe obw'ensi yammwe obwo bwe bazze babakugira era nga bazze bakola kyonna ekisoboka okulaba nga temukirowoozaako era ne babafuula okubeera nga temuwa kirowoozo kyonna ku kubeera nga mweddiza obufuzi bwammwe obw'omunda kubanga ekyo kye mwali mwetaaga abagalwa obufuzi obwa demokulasiya busobola okukyamizibwa era nga we kikoleddwa naye kati muli kusenvula nga muzuukira musobole okubeera nga mutonda eggwanga epya
eggwanga eryo eryali mu kirubirwa ky'enseeno abagalwa si ggwanga lino lyokka lyenjogerako lyendimu mu kumandwa naye ne sseŋŋendo yonna n'ensi yonna amawanga gonna ku sseŋŋendo eno gatandise okubeera nga gasenvula okudda mu bumu abagalwa mukadde kano abantu batandise okubeera nga bayogerera wamu era ne bategeera nti tebeetaaga kubeera nga bafugibwa abalala abagalwa ekibuuzo ky'olina okubeera nga weebuuza osobola otya okubeera nga ofuga ensibuko y'obutonzi mu ndaayo tekisoboka tosobola kufuga maanyi ga butonzi ag'ensibuko y'obutonzi eya Katonda ekutuddemu w'obeera ng'olina okutegeera n'okumanya nti ekikutuddemu y'ensibuko ya Katonda mu butonzi abagalwa eggwanga lyammwe nga we liyimiridde olunaku olwaleero ggwanga limu eriri wansi wa Katonda era nga terisobola kubeera nga lyabulizibwamu era nga lirina eddembe eddembe n'enkola ey'obwenkanya eri buli kinnoomu kyekyo ekirayiro bajjajjammwe abaatandikawo eggwanga lino kye baalayira era abo bonna abajja mu kaseera ak'emabega nga terinawo kubeerawo baali bateekateeka kino eggwanga lino ery'omu Amerika lisobole okubeera nga likulembera ensi yonna enkola ezikolebwa mu nsi zisobole okubeera nga zikolebwa mu nsi yonna mu ggwanga lino zisobole okubeera nga zikolebwa mu nsi yonna kyekyensonga lwaki kyali kyateekebwawo naye amagye ag'ekizikiza geesowolayo ne gateekako akatambaala ku nkyukakyuka ezaali ziggunjiddwawo ne bakyusa ensonga lwaki ebintu byali bigunjiddwawo mukadde ako ne babikyusa mu ngeri gye baali bayagala naye kati tebakyalina busobozi kubeera nga babazibira ekkubo kubanga buli kintu kyonna kinaatera okubeera nga kikyuka bangi bagenda kubeera nga bakiyita enkyukakyuka ey'amagero bangi bagenda kubeera nga tebalaba kino nga kijja naye eri mmwe abazuukufu abalonde muzze mukimanya kino muzze mukimanyi okumala ebbanga ddene nti kijja era nga kano ke kadde ak'enkyukakyuka ezo ez'omuggundu okusobola okubeera nga zijja eri obulamu bwammwe kati abaagalwa kiri eri mmwe na buli kinnoomu mukadde kano okusobola okubeera nga mubeera abalwanyi ab'ekitangaala bangi ku mmwe mugenda kubeera nga muva mu nkola eza okwetimaya mu nkola ez'okulowooza nti buli kintu kyonna mukimanyi mutandika okubeera nga mukola omulimu gwammwe enkola ezo ez'obunafu abagalwa kano ke kaseera k'okubeera nga mukola ekyo
akadde akatuufu ekanaabeera kaze. Omwagalwa, wonaafuna empulira ey'okukoowoola eyo etabaddeewo mabega. Wonaawulira empulira eno ey'okukoowoola mundaayo mu budde obwakakati oba mu budde obwakadde ako, abagalwa, tusaba oddemu. Naye bw'obeera nga empulira eno wagiwulira dda, kitegeeza nti waddamu dda okukoowoolebwa okwo okwajja eri obulamu bwo. Eri abo bonna abatannaba kubeera nga muwulira enkoowoola eno ejja, era nga buli kinnoomu agenda kubeera nga akoowoolebwa, mugenda kubeera nga muwulira obubaka nga bujja eri mmwe. Era mufune n'abo abeetaaga obuyambi baganda bammwe mu ngeri yonna esoboka, kubanga nabo bajja kufuulira empulira eyo mu nda yaabwe. Abagalwa, abamu ku mmwe mwaliwo omukadde ak'okuteeka omukono ku kiwandiiko ekyateekawo ssemateeka ey'ensi eno gye mulimu. Abamu ku mmwe mwali wamu nange, abamu mu nnyama ne mwoyo. Abagalwa, bino byonna byali bumu ku nkyukakyuka ez'omugundu ezigenda okubeera nga zijja. Enkyukakyuka ezo ezizze zitegekebwa okumala emyaka bibiri. Era kati ke kaseera okusobola okubeera nga muzuula amazima n'okusobola okubeera nga mumaliriza ebibala ebyo bye mwasiga, okuyongera okubeera nga musaasaanya ekitangaala. Abagalwa, eggwanga limu nga lisaasaanya ekitangaala ensi yonna ne busukka kkubo w'ensi eno. Abagalwa, eggwanga ery'abantu, eggwanga erikolebwa abantu era eggwanga erifugibwa abantu. President Trump yagezaako okulaba ng'abalaga ekyo, era yagezaako okubeera ng'abalaga kiikye mwina okubeera nga mugabana mwenna. Abagalwa, kwali kuzza buyinza eri bantu. Okubeera ng'obuyinza buva eri abafuzi oba gavumenti buddizibwe abantu mu byaddala si eby'ekiwanyi. Abagalwa, kino kiri kukolebwako era nga kigenda kubeerawo. Abagalwa, muli mu bbanga eryo bye mulina okubeera abalabi era ebyo byonna bye mwatandika emabega. Obulamu bwammwe obungi obw'emabega mwe muzze mutambuliramu. Abagalwa, bangi ku mmwe mwatandika omulimu guno ebyasa eby'emyaka emabega, enkumi n'enkumi z'emyaka emabega. Mwajja wano okusobola okubeera nga mutandika enkola eno ey'enzuukuka ey'okuzuukuka kw'ensi, musobole okubeera nga ensi eno ezuukuka era nga mukifunye. Ndi Ssalongo Mukasa, mbalekera eddembe lyange n'okwagala n'obumu, era leka omuliro gwange ogwa omuliro
omuliro gwa kakobo wa mazzi gweyongera okubeera nga gujjawo empandi so zonna ezawagikibwa eri obulamu bwammwe ezitata kyabaweereza nate era nga tezeetaagisibwa mu nda yammwe. Abagarwa, akadde ak'empandiiso enkadde ezo kaweddeko. Kano ke kadde ak'ebiggya okusobola okubeera nga bizaalibwa okuva mu bikadde. Atenderezebwa gulumizibwe oyitaffe Tonda ne maama namugereka abawanga obuwangwa mu buwangire bwabwo. Katonda atudde munda mu nze, alamusa Katonda atudde munda mugwe. Akume.